bagamba nalima obulungi ate era nannyuka era n'asina agasyasinze atuuka ekiseera n'ava mu ddiiro. Kansubire nti tebulikya nga munkooye bannange, kansubire nti tebulikya ne munneetamwa mugamba nga balijja nti akasajja kawoomesanga oluganda. Akasajja kayogeranga ebigambo ebyali binyuma okuwulira. Akasajja bwe kakwatanga ku bankaluwa bannange kagisomanga bulungi. Akasajja kaali kanjawulo. Ono esanvigeravu empula nate nagamba tuba tutusse mu nsi y'omukwano. Njagala owulirisa ebigambo bino oba osanga ojja funamu ekyokuyiga, oba osanga ojja bitwala butwazi bw'otyo. Onagamba nti maama w'abaana ntamye, njagala kuwasa awo sigaalo. Naye ekibuuzo kye njagala okubuusa mu ntandikwa, omukwano kye ki? Njagala leero mukinsiremu buli omu kyalowooza omukwano kye ki. Muntu watuukira ogamba nti omukyala bwe yakwase kubona akima ewaabwe nti amutamye, awulira ayagala kuwasa awo sigaalo. Olowooza kibeera ki mazima ddala? Kibeera kyekyo ekikutimbye n'otuuka ekiseera ng'omuntu gwe wategeera, omuntu gwe wasalawo obeere naye obulamu bwo bwonna, wulira tokyamwetaaga ate oyagala oli ali wansi we. Abasinga gwe balaba nga atasaana, gw'otalina kubeera naye, kakibe ki kakibe ki. Ekyo kyenjagala ogesaako tegeera, abakitegeera okutusinga bannange omukwano kye ki. Kale sibalwise nagamba esanvige waki ye YouTube channel kwolina okgenda okuwulira obuboozi buno. Bintu bingi ebituuse ku bantu mukwano, naye byonna kati tugenda nga bissaawo wano, osobola okubaganya ebirowoozo nate osobola okuleka ka komenti omuwa ku magezi, kuba kati ekituufu kiri nti ono ye musajja wattu kyayitamu kyandibanga si kyangu. Ekituufu kiri nti omuntu oyo tuka ekisanga toyagala namulaba, otuka ekisanga owulira akunyiiza, naye ng'ate waali talina vaawo. Wuliriza, maama w'abaana ntamye, njagala kuwasa house gaalo. Laavu empula osiibye otya eyo? Munnange ndi bulungi, mpozi gweyo. Agamba nti amannya bampita Ben era nga mbeera bulenga. Nina omukyala gwe nayagala ennyo kamala, era mu biseera we namufunira nalaba nga nze naye teri kisobola twawula. Era oluvannyuma lw'ebbanga mukazi wange yafuna olubuto. Mukazi wange bw'afuna olubuto yansaba ngende ewaabwe nga tannaba kuzaala. Laavu empula kyekintu kye nakola, nakwata ekkubo ne ngende ewaabwe. Nakyala yamusaba agende ewaabwe mukazi wattu nga tannaba kuzaala. Rodi ekintu kye yakola, nakwata ekkubo n'agenda ewa bannakyala. Agamba nti laavu empula emikolo gyatambula bulungi olw'omukwano gwe nalina eri mukazi wange. Buli kimu kye yansabanga nafuba okulaba nga nkituusa mu budde. Ebbanga lyetooloola, nakyala n'atuuka ekiseera n'asumulukuka. Nga wayise ebbanga lya mwaka yaddamu n'afuna olubuto olwokubiri. Ekituufu kiri nti akaseera ako konna nali sirabangayo mukyala mulala yenna, era nga mukazi wange byonna abimmalira. Ebbanga lyonna ery'emyaka 3 Rodi agamba nti yali tafunangayo mukyala mulala yenna, era nga mukazi we kwegamba buli kimu akimumalira. Katonda wange, maama w'abaana buli kimu yali akimumalira. Agamba nti laavu empula akaseera katuuka, emirimu ne gyeyongera ewaka
nga mukasi wange munnange takyampavudde. Nasooka ne ŋŋuma naye ne ntuuka ekiseera ne ntendewalirwa nga ndaba ekituufu twetaaga omuntu atuyambe ku mirimu. Munnange nateesa ne mukyala wange era bwe tutyo ne tufunayo awusigaalo atuyambeko ku mirimu. Nate mukasi wange addemu okumpa ku kadde ke yalinga mpa. Sikulwise mukazi wange yakigula. Alina mukwano gwe baali batereka naye ensimbi. Yamuyitiramu n'amugamba nti ewaabwe alinayo omuwala era nga mukozi mulungi tajja kumusumbuwa. Munnange baateesa emiwendo era ne bamaliriza ku 7,000. Munnange nga wayise ennaku nga 3 omuwala yajja. Omuwala bw'ajja yatandika okukola emirimu gye egirina omusasuza akasente. Ekituufu kiri nti Love Empula mu kusooka saalina feeling yonna era nga mulabanga mukozi nga sirina na kirowoozo kyonna nti oba osanga olunaku lusobola okukya ne mbaako kye mmugamba. Nze nali neesunga mukyala wange kwegamba addemu okumpa akadde ke yali ampa. Nali sirina kirala kyonna kye njagala kuva eri mukozi. Ekituufu kiri nti nze nali neesunga mukyala wange. Agamba nti ebbanga lyetooloola kyokka ekyasinga okunnuma nakyala teyakyusa. Yasigala agenda mu maaso n'abaana nga yekirabika muli alaba nga bansinga. Ne ntuuka ekiseera nga ne bwe mmukwatako bannange yeekaanya. Nakimanya nti kati wano we tulaga omuntu alina okweyiiya. Ekituufu emyezi gyawera 3 ng'omukazi tayagala wadde okumukwatako. Nakimanya nti kati wano nandibanga ndi omu ku bakyawe oba nga nakyala yafunayo omulala nate amukwata obulungi. Musajja wattu yakimanya nti yandibanga ali omu ku bakyawe oba nga nakyala yafunayo omulala amukwata obulungi. Love Empula nabigata naye ekyokola nekimbula. Ndi musajja eyazimba akayumba si kanene nnyo naye katumala. Naku olumu nakwata ekkubo ne nkomawo ewaka. Nakyala yali taliiwo, omukozi ye yaliwo n'abaana. Twatuula mu ddiiro nze n'abaana. Kati akaseera keekyolola ngenda okulaba ng'omukozi tajja. Ndowooza oba ali bulungi kwe kwata ekkubo ngenda ndaba ekikyaliko. Love Empula ngenda okugula ekisenge nga kiri bute kiva kunaaba. Katonda wange. Love Empula natunula nga bannange ekyana kyakula ne ŋŋamba Katonda wange kye nayagaliza embazi kye buyagala bikaasudde. Nga bw'omanyi obutonde buba bubanja nakisaba nkikwateko bukwasi kyokka kijja kuba kimala. Ne nkiraba ng'oba osanga kino kiyinza okkiwaamu obuzibu ne nkwata mu nsawo ne nsigayo 10,000 ne nkigamba nsaba bambi nkukwateko bukwasi kyokka. Kwe kumbuuza watya anti ng'atusanze ne nkigamba tofaayo geeti njiggadde ajja sooka konkona. Love Empula kyakkakkana olw'ebigambo bye nakigamba naye ng'ekituufu ne geeti teyali nzigale. Katonda wange. Lodi agambye nti ekituufu ne geeti teyali nzigale. Bwe nkugamba nti nakoma kikwatako bukwasi ekituufu mba nkolimba era mba nsaana kunsalira gwa kufa ngende mu Geyeena. Love Empula emikolo gyaggweeraawo naye kyensobola okugamba maama w'abaana tombuulira oli omwana yali yategekwa nga kibuguma okukira ebbugumu lya oven. Banange kyali kya njawulo era bwe nsandika okunyumiza buli kimu nyinza okusulawo. Love Empula ebya maama w'abaana saabirowooza naye kakasa nanyumirwa. Ya Rabbi, Lodi yanyumirwa. Wow. Love Empula ebbanga lyetoolola
nemba nga maama w'abaana yamanyi era nga simuwa budde nga n'ebyomukwatako sikyayagala anti bagamba okalya ddakaddadda nze ebyange nali ntuuse. Laavu empula ng'ekyana kyateekwateekwa nga maama w'abaana kimusinga buli kimu okuviira ddala ku bbina. Bannange gambye ng'ekyana kigonda omubiri nendabira ddala nga maama w'abaana ekituufu sina kye mwagaza, naye musaba nsonyiwe nkimanye binajja biwulira kubanga mugoberezi wo. Maama w'abaana mugoberezi wange. Aya kubanga mugoberezi wo Lodi bwagambye, naye munnange nsaba nsonyiwe ensobi yava ku ye butampa budde sandi wanse singa yampa obudde, naye kati ne bwampa obudde munnange sikyetaaga. Ono gwe yaleeta kirabika yali aleese ripulesimenti ye ge mazima. Banange ekiwala nkyagala simanyi na kumanya kyantuukira ddala ku ntobo y'omutima, ne bwe kiba kyogera mpulirira ddala nga kye kirina okuba ekyange, ne bw'atukwata nze sikyafaayo, naye ekituufu kiri nti sisobola kumala wiiki nga sikyevulunze. Mba nkulimba ntetenkanya buli ggezi erisoboka ndabe nga nsobola okukifuna. Laavu empula simanyi ewuwo kiri kitya, naye newange nze ndabika nafuna owange Katonda wange. Lodi abuuziza ssebo ewange kiri kitya, yewuwe alabika yatuuka. Byange bwe bityo bya Madiina bibuuza naye nga tofaayo, nange ndidda nenkubuulira bwe biriba biteredde. Mbaagaliza kisinga era mbaagaliza kye munjagaliza, naye ekibuuzo maama w'abaana amuleke agende ne awusigaalo oba awusigaalo amwesonyiwe agende ne maama w'abaana? Tokozesa busungu, mbadde nsaba nti ansagireke mu message oba mu comment section bambi asobole okufuna kikyazaako. Mbaagaliza kisinga nagamba ku 0700 737 553 09. Era sanvije nga bulijjo, era gwe nalina ekikusumbuwa mu nsonga z'omuhabbati ngenda kusaba yita ku namba yange. Bwe kati bwe kabadde ne mumuwe ku magezi, yandibanga kyakola kituufu ate era yandibanga kyakola kikyamu. Walayi